mu parliament bali bale seteka eligamba anti buli muntu okugenda okwesimbawo ebiwandiko bebiri no kuba verified by UNEB abakulu abamu ne badduka emisinde ne bagamba no don't do it tulina abantu bangi abali ku fake papers one okwesimbawo kubaka bwa parliament no bwa president buli muntu eyesimbyewo ebiwandiiko bye byalina okuba verified by UNEB naye abantu olw'okuba abasinga bali ku fake paper waliwo n'omusajja omu eyewaffe Nakaseke yagamba yasomera ku nsambya Sealing Hall ogenda okutuukayo wali eri nga tebasomesangako olepo ne bagenda okukebera eyasomera ensambya Sealing Hall ne bamuga nti eno nsambya Sealing Hall ogambye wasomerawo erevo naye ng'eraga birala nga balaba eno emyenda egiriyo eno kakati ne babagamba ti aa ekyo mukisirikire kakati na bano baali basaba ebiwandiiko bya Bobi Wine nga tebamanyi nti kigenda kuzuukusa bingi ffe abamu ne tumugamba nti atofaayo kubanga n'omukutu gwa paliament gwali hacked ne bakyusa emyaka Bobi Wine gye yateekayo ne bagiteeka from 82 ne bagiteeka ku 80 ne bagikyusa era nagenda okulaba ng'omwogezi wa paliament ng'avaayo yeetonda can you imagine reaching that extent of hacking omukutu gwa paliament okulaba nti nebabiteekayo kakati olwaleero balooya basaba wakakiiko k'ebyokulonda justice byabakama easy worship byabakama nti tuwe ebiwandiiko by'omukulu oba yasoma nga bwawete eri bwawete eno mbu bajja kunzita simanyi bajja kungoba ku mulimu kakati kye tubadde tubagamba nti there is no stone that will be left unturned every stone egenda kuba ntani bakugamba tuwe twagala kulaba ku biwandiiko by'omukulu obwo yaba yasoma tulabe n'amannya g'amatuufu tulabe eddala ono yasaanira okufuga Uganda lwaki tabireeta kubanga obukoosi okimanyi mukulu byabakama ye tagenda kubireeta n'ekyo kisetinze pulisidenti era buli omu atandise okuddayo eri ku kisenga abuuza nti ate bano bagamba nti wasoma n'ogamba lutamaguzi nasoma nina OB wange nina ebiwandiiko byange ate lwaki ng'ana okubiraga public kubanga sebo gwe wuliriza kino nga w'amawulire ffe ebiwandiiko ebyaffe ebya paliament babifuula public n'essimu zaffe baziteekayo mu public era n'ebiwandiiko by'omukulembeze w'eggwanga birina kubeera public nga bwe mwapublicizinga ebiwandiiko bya Kyagulanyi twetaaga n'ebiwandiiko bya mwami Museveni gwe yasomera mu bituwe don't think that Uganda is going to end with the regime nga bwe mbalaba wano bapanikinga abamu bagamba titukoma wano era tufa whatever you are planting is what you are going to sow whatever you are doing is what you are going to reap kubanga tubaddenga tukibagamba bulijjo nti bw'osiga emirembe era okungula mirembe bw'osiga amazima era okungula mazima lwaki gw'olowooza buli wakakiiko ka byakulonda bajja ne bamukozesa nga bwe baagala ojjukira oli eyaliwo Haji Badi Lukikungu n'atumuzuula nti bye yalinga alangirira byali bibye yalowooza nti eggwanga lyabyerabira bye yakola byonna nti kubanga agenda mu muzikiti n'asaala n'adda eka excuse me nono bakyamugamba nti beetaaga byabakama beetaaga biwandiiko bya mwami Museveni kwe yasomera ye precondition gye bakuteereddewo twetaaga mazima na bwenkanye n'ensi tefuuka nga yammwe okulowooza nti mwagifuula faamu ono n'adiployinga amagye Nakaseke oyo mukube mukube eggwanga lyaffe nga muzadde abaana wano nga wano tulaba muli ku zisiko ya mailozi ze mwegabira obwegabizi wano ewaffe wano ne mutandika okuba abantu baffe bwe mutandika okubakijjayo so ffe twabagamba nti time of reality will come ne tubagamba nti buli muntu tewali gwe bagenda kuleka nga tebamuweebudde kakati oyo w'akakiiko k'ebyokulonda ne ttiimu ye emabegako eri yagamba mbu abaalimu beegoba bokka ne bagenda nga bakooye kati mukama we n'ajja n'agamba ye yabafuumuula naye ng'era ebyo byonna biroteetingira ku kibiina kya NUP ekyono omusajja gwe mulaba kati ali ku mudumu gw'emmundu gwe bataddewo yogera bino yogera biri eri kakati n'olwaleero obaomu abaaba kanso baasabye ebiwandiiko kasita baabisabye munnamateeka munnaabwe kuba butera okweyita mbulandi friends bakanso baba basabye munnamateeka munnaabwe gwe baasoma naye justice byabamukama kati naffe twagala kubuuza nti ekitongole ekyabalamuzi ne balooya bakyalina amakulu mu ggwanga lyaffe lino oba nabo ba participating in the destruction of democracy of this country Uganda abantu bamye kaadi oyinza kyogerako gye bamye fulaga mu NUP kakati okuma omuntu okumu mafulaga not everyone will become a member of parliament not every member of NUP will become a president not every member of NUP will become a councillor
Let the best candidate take the day. Because I wouldn't think that everyone should dream of winning any UP card. I know there is a lot of competition there. Almost everyone wants to become a member of any UP. But that doesn't mean that all people who applied to stand on any UP ticket will qualify. There is always one who will qualify to be the best candidate to represent any UP in the election, the coming national general election. So, abobo na batafu nye kadi, tebali na kuyomba. Wanga wachi aluone ribate, wola banga tebiage nze bulungi, there is a room of independence. You can stand as an independent, but alleging, of course, or aligning, or giving your allegiance to any UP party. Kwanga ne mwe na re muje chiri waliwo betula bango lya gamba siri content and give him room to come back and stand. So kakati nze sagala kulira aba abayomba abamu babiteeka ko ku Facebook accounts mwen yupi we abadde simanye vetinga mbolu mosimbo abamu baba vetinze nga babe singo on tribal grounds on simanye religious grounds on whatever ne twagenze okulaba nga those are fake papers concocted by the regime sycophants. Era ni tuwa gama ntike muli n'okutunuulira kwe kulaba ntufu n'okulonda okw'amazima n'obwenkanya. Bw'abanga omuntu ayise nebe mubeera abantu 10 there is always one who becomes first. Nebe mubeera abaddusi mu kisaawe. You can start as a big number, but with the time sirabangayo bantu nga bonna babagambye nti all number one. Nebwe babeera balongo era waliwo gwe basooka okuzaala ne bamutuuma waso. Owookubiri ne bamutuuma kato. Naye omukyala tasobola kugamba nti nabazadde bonna omulundi gumu ne bafulutukayo omulundi gumu azaalakomu. Kakati oyo aba asoose, he qualifies to become waswa. Kati ne bano baba batunuulidde obusobozi bwabwe, ebisaanyizo byabwe nga kuliko bannaabwe abaabasinze ng'oggyeko, of course, there will always be allegations of financial demands, especially in the vetting committees, but the team of NUP shouldn't fear. Uganda is a country of mafias. Babirawo ne bakonkokitinga stories and they promote such kind of stories. Kubanga buli muntu yena ali scared of NUP. Kubanga buli muntu avayo kati akaba twagala NUP. Ekitabeeranga okulaba a new political party embraced by a new young generation, embraced by a new visionary leader. Kyagulanyi okulaba ng'abantu bonna bajyaningira funga buli omu agamba watali NUP sikola, watali NUP sikola. Nze nsuubira nti buli omu yalibadde abeera mugumiikiriza ne tuzimba eggwanga lyaffe mu bulungi. Ne bw'abeerawo NRM, I don't wish you bad, kubanga nze abankuba si buli NRM nti yankuba bino, si buli wa polisi nti yankuba. By the way, nze bw'otunuulira ne mu paalamenti ya Uganda, nze omu ku basinga okulwanirira abapolisi. The other day, abasirikale abali e Somalia abaamisomo bawandise ebbaluwa nga bagi addressing a straight honorable Lutamaguzi ku ssente zaabwe zibasalibwako $15,000 nga bali e Somalia. But was a secret letter. Ne bangamba nti ngi addressing mu parliament abali e Somalia nti babasalako ssente zaabwe, babasalako omusolo muyitirivu nyene Uganda, nabo ekitabasanyusa nnyo. So ffe bwe tulaba, ffe kye tusinga okwettanira naddala ababaka ba parliament abamu ku ffe, is a better Uganda for all of us. Whether you are Munyankole, whether you are Muganda, whether you are Muchori, whether you are a non-citizen, everyone living in Uganda deserves better. Everyone in any UP deserves better. Whichever position you have taken, oba wabade number 2, oba number 5, there is always number 1 among many competitors. Onebojira mukadi. Kati nze ndi musajja wa DP awagira Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kino nakakibuuzibwako abantu emitwalo nga kakadde. Ne okumanya nakabuuzibwa abantu bangi, waliwo ne foreign press yajja nembuuza that we hear you are a member of Democratic Party but you are not an ardent supporter of His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Ne mbagamba yes, I can't shy away from professing that I'm an ardent admirer and supporter of His Excellency Kyagulanyi because of his vision, his values, the values of NUP party which he's carrying. Yensonga lwaki nze ne mu pate yange President Norbert Mao akimanyi nti memba wange Lutamaguzi yasigala eno awagira Kyagulanyi, kubanze nabagamba n'abantu bonna nti z'omu ku batono ennyo abaalaba nti emunyenye yakira magere. Emunyenye tesobola kwakira magere ate n'entangatanga ne ŋŋenda ewala, nsigala ŋŋendayo eri ne mbagamba nti emunyenye yeemagere
tulina okulaba nga tugisupportinga nnyo ku lw'obulungi bwa Uganda. The reason kye muba mulaba eno why the regime is panicking, they never knew that there would be a time when a young man the like of Honorable Kyagulanyi Ssentamu will come out and shape the future of a younger generation. Currently kuba kati buli muvubuka gw'olengera mu ggwanga I believe nti Kyagulanyi yayetise mando. The regime will use all sorts of intimidation, they will use money, they will beat people, they will kill so many people and many will be in prison. But that won't stop an idea whose time has come. That's the idea of change. Kubanga kati ne bwogenda mu kyalo nze neewuunyiza nnyo emabega kawo we nali ngenze wajjajja okundabako kubajjajja ali amanyi nti nno nti ŋŋenda kufa okutulunya kwe bankolako. Nasanga abakadde eyo nga bawanise ekipande kya His Excellency Kyagulanyi ne ŋŋamba woken up. Kubaffe mujjukira mu kato kolido gye tulimu mu Luwero Triangle. Abantu baayo what the regime could offer to them at their base was sleeping. Nga babagamba nti abantu beebaka kutula abantu ne balaba ng'otulo ye benefit yabwe mu regime that has been in power for almost 35 years nga boba almost baagala na kukwata myaka 50. So kakati bw'otuuka mu kyalo n'olabanga n'abakadde ababadde muto nabo bawekinza abavubuka bawekinza almost every sector wekinza besides aba balerative baabali mu kutubba ne baletirivu beegabira ebizimbe bye mulaba ebyo byonna ebyali ebya gavumenti ebyegabidde n'ettaka eryali erya gavumenti lye beegabidde n'abali mu kulutinga billions of money. But there is no blind person who can support this regime and forego support of Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, the president of NUP in the umbrella of people power. Kakati abankuba tukyateekinga steps nyingi kubanga ne bw'ogenda mu gundi bakanso bange babadde baŋŋanje tulina okugenda ku professional standard unit abapoliisi nze njagala omusajja oyo gwe bayita Sulaiti Kitaka ne munne embabazi bye bankolako they have to be apprehended. I am looking for justice. Nyonya bwenkanya basebo nnoonya bwenkanya omusajja oyo DPC we Nakaseke Kitaka Sulaiti yansamba nanjuza. I'm a member of parliament. Stabbed me. The district police command of Nakaseke, the name is of Sulaiti Kitaka, stabbed me. He kicked me several times with his assistant called Imbabazi. I want justice. Njagala bwenkanya. Mu parliament, nyinza obutabufuna yo. Mu ggwanga lyange, nyinza obutabufuna kati naye njagala bwenkanya. I'm a member of parliament. My name is Ruta Maguzi. I represent Nakaseke South constituents. On 26 September, I was stabbed by a district police commander called Kitaka Sulaiti with his assistant called Imbabazi. They arrested me and beaten me up to this extent. All this is what you say, I'm taking them, including injections. So I'm looking for justice. Wano ne bana batebagize kubanga bakanso bange bangamba tugende mu professional standard unit. At least nabe ekitongole kya police nono omukyalo ono Flavia Byekwase yali ayogera ebyakalebule byali tategera letano. My name is Ruta Maguza Jankebere mutwale ne ku malwaliro nagana amalagalagala bagano genywa mama tolowooza nti no ntinganywa lwakuba nti no ngeyagalira. I'm not suffering nti no nti nze nkere nkya ngende mu malwaliro nziyeyo eddagala. I don't want this to befall on other members of parliament, all ordinary citizens of this country, Uganda. Njagala abantu baffe nabo babeera mu nsi yabwe bagyeyagaliremu. Kubanze bwebabuuza why did you stab Ruta Maguzi, they said we are under orders. There is a group of people that want to take all over Nakaseke. They want to grab lands there. They are very big people in this government. Ne baba wa order mumukube mumutulugunye ne bantwala mu makomera ago gonna. I marked it. Nze abankuba okuntuusa wano tebaali ba prison warders. Nze abankuba okuntuusa wano baali ba poliisi. Bali ba poliisi be bankuba okuntuusa wano Uganda poliisi ye yankolako ekintu kino kyonna. Saakubibwa ba prison warders. Prison warders balina ebyabwe bakola. Era I was very surprised to see the spokesperson for prisons coming out making certain funny statements that I'm making lies. If I'm making lies, let him come with his doctors tugende womusawo wange nzijeko na bino byonna alabe ekiwundu kyenina. I'm telling you, the spokesperson of prison, you the spokesperson of the army, we are denying, we are saying that I'm making false allegation. Please come and go to my doctor and they remove all these plasters and you see the bigger wound that I have. And I think I'm taking all these medications for fun. So kakati twagala okugamba nawulidde nti nno nti n'abannayuganda abalala baiteekateeka okugenda nga babakubana ddala ffe abali ku mulamwa
netwagala kubagamba they should not be intimidated. This is our country. In every struggle there are those who make sacrifices. Maybe I'm a sacrifice to the struggle because I don't know what will happen now. They have warned me that they are bringing army in Nakaseke. They want that constituency. And maybe it was the genesis of all the stabbings. Ntivagala chitundu chewa femu Nakaseke chono kuchituara. To why I'm a member of parliament. But I'm very happy that at this moment I'm a bit recovering. So njagala okusaba abantu bafabali mugwanga. Bangi bachaba kuba. Bachaba bonya bonya. Iraba mbagenda kubata. Nze chempita musi changu nze muku basaji abasinga obugumu ennyo buli ku makya n'ekiro nkola training sizange ensonga lwaki olaba simala gakyuka naye ennaku zino sikyatambula nnyo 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 sikyakola training sezo nkola mu katono nnyo njagala kulaba nga nfuna full recovery kakati kiri gwe aba polisi aba magye naboogerera ebitongole ebyo bano abasajja nga bakoze kazambi. One day, maybe one day we'll get justice. Maybe one day we'll get justice. Maybe, who knows? Maybe one day we'll get justice. Maybe those who are doing all they have done to me will come to face justice. And I may be on the right hand side of justice. Bango olwaleero n'amakooti ne bwogenda yo sange juddeyo bakada. Mumakoti gani, ma can imagine. Most of Ugandan courts are full of NRM cadres. You go to police, you find them police cadres. You go everywhere, you find cadres of the regime. You can hardly find justice. If you find it, sometimes it's accidental. Or it may be by pressure of the accusations they might put before you.